mukwano gwe Sophie Love akoze concert. Nsuubira ebbanga liri lyeri muli lyamaze mu industry naawe lyamaze mu music. Lwaki gwe ekinyegejezo kikwatangako n'ogamba kale naawe okole artistically Senna's Dinner nga gwe Ameria? Naye munnange ze nakola dda concert ate nempuza abantu. Kozi namba tonaokulawo eddi akalala ka concert yali maiden tugamba concert ennene ejja omwaka ogujja gatijja. Okay. Kubanga Sophie mwaka ofukunze Sophie mulala nange mulala muyimbi naye ebintu bibira. Kyekibagata naye nkimubuuziza naawe nnyokikokwana nakikozeemu dda munnange ebintu bikwatagana omuntu omulungi n'omulungi mukama bakola ki abasisinkanya. Sophie mulungi alimu byenjagala muntu mulamu asiima kubanga waliwo ebintu omuntu oyinza n'omuwa glasi y'amazzi n'atagisiima oyinza okumuwa glasi y'amazzi n'agyerabira agamba yajimba naye yagwawo kati biki biki naye Sophie asiima ebwomuwa ekintu ayagaliza muntu mukwata mpola tawawabuka. Ate ndina kyenayongera okuyiga ku Sophie ataina conference eyaggwa omanyi abantu tubala emikwano gyaffe nga netumanyi bwanyiiga batya kati Sophie yagenda nanyiiga waliwo omwana si yanjigiwe yatwambasa namunyiza nangolugoye nelulwayo nenda basofie nawirapa namba era ina saidi ya Sophie sigimanyi kangira anetegereze nakulira obudde buyise we mukubira amasimu guess what amanyi okuhandolinga nyewuumya nyo Sophie engeri gyehandolinga ekintu ekyo omukyala omwana we yajja nagambanalwambala tekyatamuze natuka bulungi n'aba happy so n'ekintu ekyo kirungo Sophie omanyi muntu okuba n'obusungu n'omanyi okuhandolinga obusungu nakyo siki sikyangu kyebaliza. Okay. Ebisinga okwawula abakazi baba basajja ne ssente oba n'engambo oyinza kyogerako kyekyo kati ankisinziira omuntu gw'okwatagana naye maturity ye egyetya kati nze nkwatagana n'abantu abakulu ne baba si mukulu mu myaka naye nga mukulu mu bwongo kati omuntu omukulu mu bwongo waliwo obusongasonga obwo omuntu aba na makulu ate banjogeddeko nze sinza kwogera mukwano gwange banjagaliza mukwano gwange kati waabanga tufaanagana. Okay, Rema ina Namulondo nawe ina ono. Kulusho ya Rema Namulondo yakola buli kimu ogenda kola kikulwa mukwano gwo. Simanyi lwakola katabi bagambye n'ebingi byenkola lwakuba nti si bingi tutwagala tubyogere mu kamera kubanga abantu emitima gyabwe si tegiri strong bayinza obbira mu bulala so ebintu ebimu mba mugamba saagala tubyogere naye yakimanyi ngayi. Okay, kino ngenda kikubuuza muli oli mukyala mulungi ne lwaki bagamba you unlucky in love? Ani nze abantu ba disapproving ewamma olimbye lwakuba ebintu byange nabikyusaamu nafuna entalo nyingi nnyo nga ndaza abantu nti ono gwe njagala kati ebintu byange byange nanga tena nesanga nti abantu be njagala bavunaanyizibwa nnyo balina ebintu byabwe byebakola kati bambi mbasaagala bateekamu ntalo kubanga omusajja buli bamuteekamu kamera oba omusombedde ntalo so tagenda kukola kikumalako kati okumusigaza n'okumukuuma alina kubeera ekyo naye mukwano nga ndilake mulaavu nze nnina abaana nze nnina abantu ngani simanyi nakumanya ngani mukwano ngani ate ebyenkugambye nti sikya tekyaga byogerako nanga abantu bakyakuliikinga nnyo ku mwami akolere nagulre mwami mukunja sibja kyaomwami oyo omwami oyo nomufumbo twalimwogeddeko nnyo naye ebintu ebimu bibaawo ate nabikola ki nebigwawo kati byagwawo nezaawaali kuba wali abakwepikira ffe betumuwuliza ffe tetulina kyetugetaaza abakwepikira betumuwuliza kambuuza ekibuuzo ekigenda osinga okubagenda obayimbibwa batunuulya ani gw'ofaanana lwaki akikulosizeko mayindi yo oba aliwo gwe bakufaanana kebafaanana ti munnange tebakiŋambangako tebaŋambako nti okufaanana onoonoona aye nange secomparing akokufuna muntu osaasira omutunuulira bulungi mutunuulira tolana temufaanana ki kye batafaanana obuuza intervyu sasira mumanye bulungi face
Ebyo abantu abakwepikira bonna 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 ababuuza n'obuuza nti naye ssente z'olina ozijja wa maama ennyonyi zaafuka obugaali kusaidiyo munnange lwakuba ekintu buli lwakiteeka mu kabuziiki balabanga ekifuusa nnyo obugaali okusegeera naye sinjo kati saawa zino mbanga mu kapulakation naye kapulakation abadde ka mukwano gwange naye byonna byonna bijja mu kuba n'abantu abalungi n'abantu abaagaliza n'abantu ab'emitimirungi sofeyuno ayina brother we skype agambye nti bannange anajja nga nyo anajja nga batengena mulekesejo kakati oli waddembe okwekwata omwaneyo n'abamukwano gwoti katugenda kulaba sofe infact ezitandikana ddaza jinzi wali sudeni waliwa kitegeera kati enneeyisaayo bagamba nti kikikutuuza n'abalangira babakyogera batya mu luganda kati nze neeyisa mulungi mu mikwano gyange nze mbaire njagala nnyo abantu abasinga njagala nnyo babuuza bakikola batya kitegeera lwokuba nti kati fe abantu abatatwagala buli lwakulaba ateekawo bad ateekawo ekibi naye nze ebyamazima ddala mukwano gwange mulungi nze ndiwo ku mikwano ndiwo ku bantu nze abantu be bantuusa gyekolaki nze gyesituuka saawa zino mbaddeyo mu bitiibwa naye nga nina mukwano gwange ati yantutte mu kavacation ka 7 days nenyumirwa kati abantu webatukiraba nayo yagiwase nayo yakola bannaye twoyise bulungi twagalize buli kyoyagaliza omuntu naawe omala nokola ki n'okifuna amin tweyanza nyo nze neekinga kyemusukira nze njagala nnyo abantu b'emitima emirungi n'abantu abalina emisa sofia alina omutima omulungi sofia alina ebisenge sofia womwagali yaleziba munaana atambulirawo temujitusatta nnyo ate abantu bamungi ekyolunaku olwo jangu ku olwo olabe meri yali singo tali singo alinaani ninayo ekibuuzo kimu kigenda eri oyise abakyala abalina abaami baabwe ameri ijja mutuuliza obubi omuntu ayinza okuba ayina ssentese omukyala naye ng'omwami talina ki talina bulungi tekigaana mukyala kuyambako kuki ekibakiyita kuyamba nekigamba nti tokitwala nga bwekyogedde nti kusanga simanya agawule temubitwala bulala nti bw'oba olina ssente enakkirivu ng'oba oli mukyala olina position gyoyikuwanga ekyagala tumanye ebintu ebibalansinga otya ye ate oba olina kyosinga ku mwami munaani kitegeeza mukusa wansi ye ate bano abaami tuba tubafulumyeku tulina ne tukulebibanyizanyiza ensonga lwaki tulinawo pano y'abaami ne pano y'abakyala aina omwami okwesaaaan Wamutakwa bitofa mutima tuwekubagizagamba nti watomera jangu kunakulo ate ofuna obubanga.